Mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogigattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video kati gwe yansabye ku ebyo biyinza okutukuza amannyo go waliwo eyansabye eddagala lisobola omuyamba okutukuza amannyo ge eddagala olina kufuna bye bayita ebisiiriiza oba tugayita amanda ogasekule bulungi nnyo funa amanda agafumba emmere amanda ago funako amanda ogasekule gakolemu pawuda oba ensaano omala ogasekula funa akantu nga bw'olaba nze nfunye akagiraasi njagadde mbikulage ebigenda okuyamba okutukuza amannyo ng'amannyo gadde gaaguba omala okufuna ebisiiriiza ebyo n'obiteeka bulungi mu kantu ng'ako teekamu ne kologeti oyo agenda okukola nga sabbuuni okitegedde teekamu kologeti eddagala lyonna ly'olina ligatte mu bisiiriiza ebyo nga bw'olaba eddagala eryo liba ligenda kukola nga sabbuuni naye ebisiiriiza byokka byo bitukuza bulungi nnyo amannyo ne gabeera ga white ne gaddamu ne geeruka bulungi nnyo ebisiiriiza ebyo birungi nnyo mu kutukuza amannyo kati omala obiteeka mu kantu konna k'ogenda obbitabuliramu teekamu ku mazzi amatini teekamu otuzzi tutini otandika obbitabula nga bw'olaba beera ng'obitabule gwe yansabye eddagala erisobola okuyamba okutukuza amannyo go nga gaaguba funa ebisiiriiza oba amanda agafumba amanda ago gasekule funa engeri gy'ogasekulamu osobola ogateeka mu kaveera n'ogasekula ne gakolamu ensaano ne gakolamu pawuda bw'omala gattamu kakologeti oba eddagala lyonna obitabuletabule nga bw'olabye omala tandika okusennya amannyo go gasennyere ddala gagenda kweruka bulungi nnyo osobola okusennyako ku makya ng'osennyesa just ebisiiriiza nga bw'olabye amannyo gagenda kutukula bulungi nnyo birungi nnyo mu kutukuza amannyo gagenda kuddamu gabeere ga white bwe gaba gaaguba nga galiko ebya yero gagenda kuddamu gayeruke bulungi eddagala lyeryo bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba